Eje elia UPDF wali mugwanga elia Congo ngabakolera wamu neje elia DRC forces bazemu ne bakola surprise attack ku kambu za bayekira ba ADF bazemu ne bakuba abayekira ba ADF bubinyo boba obadde tugobera wanu ku the buzz UG enakuzo mweza 3 kuno mwezo gwedde na kugamba nti eje elia UPDF neje elia DRC forces bakola surprise attack ku base za bayekira ba ADF era operations zino zagenda successful. Abakulu maje, abakulu ya operation, vavayo ni batu kakasanti, operation zebakula, inakuzo mweza satu, zagenda successful, iraba kuba besi nya, izaba yekira ba ADF. Bakuba besi nya, ezisinga, izaba yekira ba ADF, ira yesonga luachi vavayo ni batu kakasanti, ulichimcha sobodo kubanga chigenda successful. Wabula, okuvano olo, baba deti bana damu kola, attack, ya manyi. Baba deti bana damu kola, olumba luwa manyi. Wabula kulunaku uluwa sande. Kulunaku olwa sande bazemu ne bakola olumba olwa manyi bazemu ne bakola surprise attack ya manyi kubayekera ba ADF mu North Kivu Eastern Congo era bulichimu kyagenze successful bazemu ne bakuba obuyekera ba ADF bubinyo era bavudde ne batukakasa nti esawa zino abayekera ba ADF tebakyasobola bazemu ne batukakasa nti esawa zino abayekera ba ADF tebakyayina amaanyi tebakyasobola kutiisa tiisa omuntu yenna era bagamba nti esawa zino kyebakola bageza okulaba nti bayiga abayekera basigalire abasigaddeyo esawa zino bagamba nti bageza okulaba nti bayiga abayekera ba ADF abasigaddeyo eyo era bagamba nti enamba isinga bagikubye besi zaabwe bazikubye wabula bageza okulaba nti bakiliaringa ground ejiri ya UPDF bagamba nti bagenda kuva mu gwanga erya Congo nga tebana bakukakasa nti bakubye abayekera ba ADF bonna era esawa zino bagamba nti omuntu gwe basinze okuyiga esawa zino gwe basinga okwetaaga omuntu gwe basinga okwetaaga esawa zino ye mukulembeze w'abayekera ba ADF Musa Baluku Musa Seka Baluku anonyezebwa mujukira bulungi oluvannyuma lw'okukola surprise attack enakuzo mweza 3 mwezo gwedde bavaye ne basubira nti omusajja ono alabika afudde wabula bagamba nti omusajja akyaliyo Musa Baluku teyafa ku lumbaganyo obwo teyafa mu attack ezaliwo enakuzo mweza 3 ezali ezamanyi Musa Baluku echa achalio era isonga lwachi bavude ni bagamba nti esawa zino bako lechisoko kulaba nti bafuna Musa Baluku omukulembeze w'abayekera ba ADF era bagamba nti singa bafuna Musa Baluku buli kimu kijja kuba kiteredde buli kimu kijja kuba kitambudde bulungi ddala era esawa zino nobo kuba abayekera ba ADF bonna nga tofunye mukulembeze wabwe Musa Baluku Musa Seka Baluku obato ina kyokoze era abagenda kuddamu abuildinge abagenda kuddamu azimbe amajege era atandiko ku recruiting abaana baddewo. So yisonga lwachi na uba kolechi soko kulawa ntibafuna Musa Baluku omukulembeze w'abayekera ba ADF. Omudumizi weje erio kutaka Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba mujikira bulungi mabega kwa oyavayo na gama nti esawa zino amagezi gawa abayekera ba ADF abasigaddeyo agama nti baino kulaba nti bawanika ngobudde bukyali. Agama nti singa bawanika government egenda kuba ebawa second chance bagenda kuba sonyua na agama nti singa tebawanika tebaina chakola na bagenda kulaba nti baba kuba. So yisonga lwachi agama nti baino kulaba nti bawanika. Bate bagala kuwanika na bote baina chakola bagina kula bantu baba kubira dala. So baga manti esawa zino sofa buli kimu kitambula successful. Baga manti buli kimu kitambula successful na baga manti bagenda kuvaya mu gwanga erya Congo nga tebamaze okukakasa nti abayekera ba ADF tebakyaliyo. Baga manti esawa zino kibakola ba clearing ground. Bageza kulaba nti bafuna abayekera abasigaddeyo. Na yesofa baga manti bakakwata abayekera asatu mu babiri. Baga mandi operations baka kola baka kuata abayekera asatu mbabili abamu kubayekera ba ADF. So baga mandi bacha agenda maso nukulaba nti bafe feta ebifo byonna basobola kulaba nti bakuba abayekera banu aba ADF baba maleo mugwanga ilia Congo. Baga mandi singa chino chigenda successful enkula kulana mugwanga ilia Congo ne gwanga ilia Uganda eba egenda kweyongera maso. Abakulu baga mandi ekibadde kiremeseza enkula kulana mumawanga ganwabili bebayekera ba ADF. Nabaga manti singa baba kuba kino kigenda kutekawo enkolagana ya amaanyi wakati we gwanga erya Congo ne gwanga erya Uganda erya era wakati we gwanga erya Congo ne gwanga erya Uganda era nenkula kulana egenda kuba yeyongera maso. The buzz yujina fwe tuchale kulaba nti kutusa ko updates zona era nakusubiza nti updates zona ngenda kubanzi kutusa ko kusonga ezigenda maso mu gwanga erya Congo wakati wa wabayekera ba ADF neje erya UPDF ngalikola wa muneje erya DRC forces. The buzz UG tovako gwatana ba subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kulaba nti ufuna updates zona.